wona osinziro tuwuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bwotyo Peter Kibazo nembera mu studio za radio Simba okwanjula program ga Simbagana ne bannamawulire Charles Romshana waali ne Siraje Lubwama bonna baatuuse Ahmed Katerega Musazi ndowooza naye ajja kutuuka luli twaga nti abasajja bwe babeera bano mu kisiibo bakwata obudde Katerega namulabye bali manzaali wa president yabasuubiza n'akawumbi ndowooza bwe tunaaviira wano Katerega n'abantu waguliddeko ku kawumbi ke baafunye kubanga bwe baatuuse neerwa kubeera ye yagambye mwate ekifaananyi ekyazze ng'olyaga nti president yasinkanye abanuupu ate yalabyemu Katerega nti Katerega ayinza okuba nga yabadde yasala eddiiro yagenda mu nuupu mpuliriza Kasimbagane Siraje oseka ki bisisa kubanga ekifaananyi kyetwalabye nuupu ng'akyawumbawumba ate owa nuupu omulala naye yaga nti nze okukola ebitambula nteeka okusinkana President Museveni Reverend Bakaluba Peter Mukasa sikulimba yagambye atya okukola ebitambula ewange ne bivaayo nteekwa buteekwa okusinkana President Museveni tulabe engeri gye tunaakwatagana beti nambozi mukyala wange nkutumidde Siraje puza abantu abatuwuliriza yonna gye muli balamusizza nnyo abafuniddemu ebizibu nga maama w'abaana bange afiiriddwa nnyina ekitimbwa mu Bugerere Aisha Nabukenya Aisha Nabuguzi ye maama w'abaana ye maama we afudde Nazaala tebamwatuukiriza mannya ne mukulu byemuke afiiriddwa maama we so n'abafuniddemu ebirungi nga omukulu Dennis Onyango Katonda abasaasire mubeere bulungi olwaleero tubadde lunaku lukulu nnyo gyenge naye atuduzeemu ebizibu ebyo neera omukolo gwange ogwataabaddeyo eggulo olw'omubbi okubba engoye z'abagole ezimu kujja kubaayo leero ekibuli tayo yasigaddewo emwemu naye nga tuzonna yazitutte muko yafunye accident n'atomera omuntu naye oluvannyuma ne bamusiba n'aweereza owa boda gwe yalabye n'amuggyako ennamba ate n'owa boda obubbi bw'omu musino n'alekawo ennamba so ennamba eri truck ebo bakyamufolowinga balabe Charles Romsha nabuuza abantu abatuwuliriza abaagalwa Charles nga abuuza yakoze contribution ku mukolo gwe tusanze njogerako nangamba contribution gye nkoze ejja kuzaala nezaala nga sinnavaawo nga naye alaba yalangiridde omukolo leero simukkiriza kyali sibuuza abantu namuwadde ezakabo siringisi 5 nemugala zigenda kuzaala ensawo nejjulirawo kati abatuwuliriza abaagalwa ate okusinganya ab'emyoyo emirungi Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa musiima 1 yampa obulamu nkyabwina ne musiima n'obulamu bwe mumuyina ku nsi bikozesa ekikola life ku nsi aye ne mbasaba okusinganya mu abayina yenna tekirina kye kigasa kuba ne billions n'ebizimbe naye nga ku kyalo waliwo omwana atasoma ate nga yandibadde wa mugaso eri omwana gw'ogenda kuleka mu nsi n'obugaga bw'olowooza ntolese eno emibiri yaffe evunda ampuliriza Kasimbagana ne bannamawulire Siraje nga tonnatandika biri mu mawulire Charles nina message yo nina omukulu gwe nasinkanye sigenda mwatuukiriza mannya naye erinnya nja kubulira nga tuvudde ku muzindaala erinnya naye yaŋŋambye gamba Charles alekeraawo buli lwajja okutulaalika fe abaakola constitution twakola bwe tuti nti constitution gye mwakola gw'ogiraba ekyakola nti okyakwata constitution yammwe n'okwata page 2 n'ogaa nti zino nti ebigendererwa byaffe ogwali omulaka gwaffe ogwali omutima gwaffe byonna bino bitambula bwe biti
nti eyo gwe gy'olabayo constitution era naawe nojja buli lwojja noga nti fa baakola constitution ebisobye si bibye ye byakola byaggwa obuzikiriza nyiza okukiddamu bufunze nali muto nnyo mu kukola mu that process nsuubira nze nali nsingayo emyaka mu buto naye nga yali kyali wish, it was my wish nti wendi kadiira nga Katonda kyandese ku nsi mbeera omujulizi ku generations ezitaaliwo nga nzibuulira bajjajjammwe abaaliwo nga tebakyaliwo ekyali ekigendererwa kyabwe. I will give an example. Kati bwengenda ku university ne mngamba abaana bwe nali guild president nga bonna tebaali ku nsi. When I meet them binya addressing this time nali guild president wano nga ntunula nga tewaliwa yali kuki ayali ku nsi. Sebiseera yinza okutuuka nga generation zone ziriwo nza akyaliwo kati nga nyina okubajjukiza this was the mindset of your ancestors bakachama banabudere because I'm not sure nto abasinkanako nze natuulako nawe nimpuliriza bye boogera of course ebimu nange nali njiga so bwe mbanzi jjukiza generation eriwo leero baga bajjajjamu nga bakola guno omusinge kino kye kyali ekiruubirirwa naye ono yabayisaawo teyayisaawo bajjajja bamwe wekka namwe akoze eki abayiseewo. That's the main objective. So I'm a witness. Naye watayagala witness alekeyo namukolera ki ensi yafa amawulire wikyeno bannamawulire mu nsi yonna bakoze olunaku lwabwe olw'eddembe ly'amawulire mu Uganda lwali lwakukuza naye n'okukungubagira bannamawulire baffe abafudde ng'ali recent ye Robert Kagolo yafa oluvannyuma ng'alondoola okufa kwa muganda we famire nayo yazzeemu n'erumbwa abajaasi kati bateekinze enicharge okuyamba ku poliisi okulaba nga abantu abo bakwatibwa wiki yemu eno era ebaddemu lebadde okozi nga bakuza olunaku lwabwe at the same time bannansi abazaalisa n'abalala nga batadde wansi ebikozesebwa nga baagala lunch allowance Prime 7 yabasuubiza ebalirirwamu obuwumbi 72. Wiki eno president yagamba nti etteeka eryo ayagalamu abakiikirira abakozi bamubuulire oba 20% NSSF gya signing nga bawa atanatuuka ku myaka giri na ku bizibu bigibaweesa tekendeeze magoba. So teyagamba nti ngenda kusayininga oba sigenda kusayininga naye yakirekaawo nti bw'anaamatizibwa ajja kukola ekyetaagisa. Parliament eyisiza amateeka mangi mu weekend naye erisinze okwogeza ebintu ebikankana okusingira ddala abalokole n'abasamize oba abasawo b'ekinnansi etteeka ly'okutigaatiga omukyala n'ebigenderako byonna nga actually n'abatali balokola abamu bagamba nti kati abakyala balabika babawadde oluwenda olw'okufuna ssente nti gundi antigaatiga naye etteeka eryo teryogera ku basajja nti abakazi nabo basobola okubatigaatiga. Simanyi oba abasajja babaddeyo mu palamenti omukazi atigaatiga omusajja naye yandibadde avunaanibwa kyenkanye. Nga tweteekerateekera okulayira kwa pulezidenti addako bintu bingi bikyuse. Poliisi erina abantu berishafolinze erina beekuzizza magye galina ge bakuza naye okusingira ddala mu SFC mu Kampala kati bw'otunuulira percentage y'aba traffic abasingamu bakazi mbu tebalya nnyonguzi simanyi naye kiri awo. So abaana abasalira amagezi bawasa bawase ate awo tebajja kukola lwakuba ngenda kukola lugambo naye nina mukwano gwange omu ye yagamba nti bw'otuuka awali owa traffic omukyala
olukuyimiriza ng'otandika muwaana nti wayi nali nakulaba dda ku luguudo nga nkulinze kyakolera genda simukozeeko olugambo tali mu studio so kasita oyimiriza lw'omushana atandika mukwana bukwanya ekyalina olugambo oba wabanki naye kati gwe lw'omushana emmotoka ye yandisurvivinze etya ku luguudo nga bangi aba traffic abakyala bafumbiddwa aba taxi kyesimanyi nti akomawa oba alekeraawo ku byamugambyeko n'amuta oba n'akanamba akatwala nadda lwe tulifuna programu eyiye ku bubwe tujja mubuuza kati kibazo maze okukitegeera you are not a good student nali nkuyigiriza tactics of intelligence oba otya mu danger olina okuyiiya engeri gy'oba mu danger president wa nuupu ennaku zino asinkana abakulembeze ebibiina ebivuganya b'enjawulo FDC Gemana akyagenda mu maaso n'ebirala at the same time nga bwalwana olwa threat ey'okutwala abatuuze 2,000 okuva emagere oyaga nti waliwawe n'agamba nti newemunanyambula okunjja mwanda we yanja kusigala nga ndi mugumu Siraje newunyiza nti story wabadde tonnagituwa kuba gwe watuwa eyali ayagala ekamwoca yali ayagala ekamwoca sagala ontwale ku kataka saawa zino president mutabani wa president wa Gabon yakomyeyo mu Uganda yafunye n'enju ekololo actually very soon nduuza bagenda kuyimiriza okuddamu omusango ogwo naye yali agutaddeko akawoowo n'asaba nanyini ttaka okugira nga alina ngagala kola kaluka gwe yayi Dr. Kawanga Semogere nsobola mu yali president wa Gabon mutabani we yagalawo agulawo 64 nga inabe yasinkanye banywanyi baffe simanyi ate Siraje waliwo ndoza naishono yali nze namusanga ku lwange awantu awalala akabuza akalala tumukyalire mu atokeze kabuzi manya bajjajja mbuzi yajjajje ooma ennaku zino accident zisusse naddala ku lw'e Masaka wichino tufiiddwe 14 kuliraani waba very unfortunate mwami sekateri gane waliwo n'abasatu abafudde gwera ku lw'e Masaka n'abalala bafa at the same time LDU bagenda mu maaso n'okutta abantu abakiseka battawo babiri waliwo omuyizi wa university mu Baseveni fidde yafa abesitu olw'okunaba Peter simanyo wafu twafuna ko experience eyo nga tali wamu abantu bali mu line olwa traffic jam ene muloka zeekute eno zitambula oli najja naayisa bale naava mu line naayisa naye nga ina pick up naye nga emisinde gyayisizaako ngowa boda oba abadda crossing nga tabaziza nga ina okumutta abanange let's also be disciplined on these roads abana ba senior tubaddayo funda nze nkubiriza abantu okukolayo obujemu nalaba nina abantu nga basatu kati bemmanyi Robert Kavushenga buli lwe musanga ngeri yajjayisa aveeno kuleni enkyamu nga ye yaveeri bwolengere emmotoka ya Robert omanye nti agenda mwesimba mu maaso oyina kudda bbali abo abantu be basinza otukosa accidents bw'oba oyagala okukeera ng'ogenda wabayisha Butambala totuuka Kyengera n'olya akataka n'odda wakati fe abava e Masaka n'otulinyirira keera kubanga ku nguudo kuliko traffic jam keera kobeere munene kobeera ani keera nze mbalaalika mujja kuntomera gwe bw'ojja ozunga nze nga nkakuteeka mu maaso nga gw'onoonya gy'oyita bali bamugulirawo singa tebamugulirawo kyandikoze oyogedde ku Robert Kavushenga naye bakuva mu motoka bakusimba oluyi batuuliraza weegiwo nina gwe nayimirira mu maaso Charlison olw'omushana n'angamba oluvannyuma nti naye oyo wandimulese omu ku badirectors ba poliisi jajja nenga nti naye ffe temuyinza kutujooga kutuuka wano emmotoka gy'olimu nze njigulira amafuta
nze ngisasula n'ogisasula ne uniform gy'oyambala nze njigula ate onzije ne ku luguudo ku leeni enkyamu ng'oddaka because you imagine addayo waka naye ayagala ffe tumuviire ko nze nedda ntomera era bwe yatuuka omukulu bwe yandaba mu maaso n'alaba nga akapere nze ndiwo n'agamba abasajja be you move this side eyo level y'empowerment bannayuganda bangi singa bagirina singa tuli wala first of all ogwogamba gwowa omusaala gwogulira emmotoka gwokola ki wano munnayuganda amanyi ye mukama we era bamuliga mukulu olaba wano osanga muntu asanga private so musirikale wa private afande what does this next word afande mean so abantu bamanyi nti yona nategerera ekigambo musirikale mbali simanyi kitegeeza gwomanyi oluswahili kitegeera bulijjo musirikale kitegeeza government kalwala wa musirikale is government serikale means government kalwala wa musirikale Swahili yo liba mwita askari serikale na askari mwabatuma government wala nti government yiyo you give way Siraje wunzika amawulire yogedde ku Robert Kabushenga bamukoledde mukolo ogumusiibula mu Vision Group nasikirwa tegwali gwa wiiki eri wanyama then Brian White naye akakiiko ak'eddembe y'obuntu kakoze recommendation yakwatibwa avunaanibwa okusobya ku baana n'abafunyisa embuto ate n'azibajjamu ku kifuba Dominic Ongwen yasingiddwa emisango mu kkooti y'ensi yonna musango 61 n'omugamba nti bamusalidde emyaka 25 lwakubanga ebintu ebimu yakwatibwa n'ebirala yabikola 21 yabikola ategeera then eggulire ly'ensi yonna liri omugagga Bill Gates okwawukana ne mukyala we Malende nga beyagalidde nga waliwo badde abatataganya gwe yasooka okwagala w'emyaka 7 abadde alina kikyabavuddeyo naye mawulire amavunye mugagga nti kati abaana ate bazze kusaidiya ya maama naye bakkaanyiza okugabana ebyobugagga simanyi oba bigaba n'asigala mu kifo kyakuna bagagga mu nsi yonna awe wali embozi ya Siraje katereka buza abantu wotobadde bakuba ekifaananyi mu mawulire ne batuga nti President Museveni yasinkanye ba coordinator ba NUP nenkebera mu ba coordinator nga ngenda nkebera bwe nti noonya Aisha Kabanda kati ate ekifaananyi kye nalabye Ahmed Katerega Musaasi konze Katerega teyaŋŋamba yayingira nupu katereka buza abantu mwasa mutabasaba ne banyawo mwebale byemukola abafiiriddwa mbasaasira ewaffe Masajja tufiiriddwa Hajjati BMK Mungu amusaasire ate emijwala bakubye amasasi naye mbyogera wano bafanatiki ba federo ne bamba bubi naye enteseganya bwe zaali wakati wa mulwanyammuli ne pulezidenti nebaga nti wabeerewo enkiiko bbiri olw'ebyobufuzi n'olw'ennono wabeerewo ne bakatekkiro babiri olw'ebyobufuzi n'olw'ennono abantu ne bagaana nti bijja kwawulayawula mu Buganda neebuuza oba kikoma ku katikkiro na lukiiko naye bwe wabaawo ab'amasaza babiri owa Kabaka n'owa local government ab'amagombo ndeka eri awakubya musasi waffe tumanyi ndeka mumaleyo ekintu kyange ab'amagombolola babiri owa local government n'owa Kabaka ab'emiruka babiri owa local government n'owa Kabaka kati olutalo olulwawo luli wakati wa egombolola eya Kabaka n'egombolola eya local government kubanga edde egombolola eyo yali ki yali emu bakayana nze ndowooza ekyetaagisa cooperationalizing regional governments kubanga ettaka ly'embuga z'amasaza n'amagombolola n'emiruka ebitawuluzi tewasamirirwangayo tewayabizibwangayo nnyimbe tewazinirwangayo balongo wabula yali local administrations kakati bw'obikwata n'obizza mu institution ey'ebyennono gw'oleeta ebintu kati ng'ebiri emijwala ate tebiri eyo yokka kati bonna nakubya amasasi sinnamanya ku nkayana zombi ani akubya amasasi naye bakayana local government n'owessaza wa Kabaka bonna bakayanira embuga eyo ate si yokka nawala wangi gye bakayanira confusion eyo mwami Museveni mwandi tuyambye ne muzzaawo Buganda government ne regional governments
abalimi abadde bagenza okulima bebagezezaako okugoba mu nnimiro era bebakubya amasasi. Maama wange abalimi abo balina eyabagamba nti limiraawo nze wange, omulala n'abagamba tolimirawo wange. Okitegedde? Saanywedde walagi ababagamba nabo mugende mubakubi. Obuzibu bwonna bwankaye okujja kusibwa olw'omukulu ekintu kyaleseeyo eno ekipya kyabaddewo kawungeezi obwakabaka bw'ezzulu omulangira bamutaddeko ekawungeezi banne bawakanya omulangira oyo ekiweewa waayo omulangira omukulu ow'omumbejja ate nga yabadde omuzaana wa kabaka oli eyazaama power struggle erabika y'amaanyi omulangira bamugye mu lubiri abalangira abalala bongera kujeema abataka beetemyemu katole gye kinaggwera. Omanyi obwakabaka mu Africa bwabanga bwakuwamba yabanga ow'amaanyi ye yafutizanga banne. Kyova olaba nti e Buganda waaliyo abalangira be baayitanga abatabuuka ki bamutabuuka mbeera bidabo babalekanga ebweru nga tebabakkiriza kuyingira mu lubiri. Abakanabba abaana b'eŋŋoma nga tebabakkiriza kuyingira bayinza okujja ne bawamba. Obwakabaka lwakuba nti kati twasigazawo simbolikale wane waffe e Buganda ebaayo olutalo lw'ebirumbirumbi oluga nti lwakuwamba n'obwakabaka bwabanga bwakuwamba era omulangira kasita yawaŋŋamanga ng'alangirira wano mpambyewo Abazulu bayinza okuba bakyali awo ng'anaawaŋŋama ku banne anaaba abawambye. Aisha, ndowooza central government gwenaawagira y'anaayitamu erirayikira okuwagira oyo aliko. Abawuliriza musibye mukyala mwebale emirimu gye musobodde okukolako. Kitalo abantu betufiiriddwa ffe ebutambala ne mu busiraamu twafiiriddwa sheekhe omukulu ennyo gye tuli Sheikh Karuma kusaba Allah amusaasire amusonyiwe ebyasoba amugazize kabbuli ye yatuyambye n'atuseetingera precedence empya eraga ntusobola okuziika ku ssaawa 4 ez'okumakya era twamuziise ku 4 twabitandika mu covid tubimanyiire abantu bakitegeere nti kiri nnomo nakyagadde okuziika ku 4 ne muziika ku 8 mugenda muziika bwe muti twakuba nnyo abantu baba bakyali mu nnimiro mpozi. Famire ya Karuma nagende balina kumala kuwera 10,000 faraza kifa yabeerawo bazeeka abali musanyu alhamdulillah abasiiba mwebale okutuukiriza omulimu gwa Allah sibo tukitambuze naku ezisembayo twongere okwegerera Katonda waffe atulungamiza ensi yaffe n'abaana baffe n'abaami baffe n'abakyala baffe tubeere mu nsi ennungi. Ampuliriza Gasimba Idi netuuka ndoza twamaze okujja. Idi ndoza ya mu wiki wakati. Mashallah mbagaliza Idi ennungi. Saba Allah tusaasire. Charles ono balina gye bamuyita ku Idi oli yamuyita mu advance. COVID tetukyayita bantu. Tugenda wamu on that you are at kukeera because fetu ino kuocha ennyama wasero. Ekizibu kye nina ate nina invitation endalanganya kakati asanasi owulidde ali cancelling ojawulugezi asanasi obwotondaba manya Gasimba ganene bannamawulire wano ku Radio Simba Peter Kibazo mu studios ogikwanjulira Siraje Lubwa Mohamed Katerega Musazi Aisha Kavanda ne Charles Rwomshana. Siraje President Museveni agenda kulayira lwakumeka lwokusatu. Enaku zino mbadde ndaba amawulire nga nina pages eziwerako zembuuka nagamba Kakande wano nemuwanga nti lulimu ali mu gazeti ng'erimu amanya g'Abaisha bamuwanga banaalayira ddi ku lw'okumeka nenewunya kanabi ng'ayina patience gayitamu n'amanya Aisha agenda kulayira ng'ennaku z'omwezi bweziti nti nze nina pages bwezituuka mu mawulire nga pull out bwe mba nnoonyawo okutuula nga nagenze ku kisaawe eyo bwe ntuuka wali ku kibalaza ku mupiira eyo pull out gye nsikamu n'otuulako n'enjalirira ne ntuulako era ngamba nnyo abantu nti bw'oba oteeka ekirango kyo wankabadde nga mwegendereza n'otakiteeka mu pull out abantu abafaanana nze empisa embi bangi banoonya mawulire n'asika mu pull out n'agituulako kati embeera eyo weeri ne kati nalabye mawulire mulimu NRM anniversary celebration
emyaka emeka NRM. Finally President Museveni emyaka gye gyonna kati agenda kuvuga kuweza ana abadde celebrating ekintu kimu mwebaka kutulo ab'emyaka jjange era bo ekyo bakijjukira nti twebaka kutulo. Njagala ozibirire Siraaji Museveni agenda kulayira bano bawandiise manifesto bakoze eki projecting Museveni w'emyaka ano ne yali atutwala mu middle income in a minute or two. Siraaji bazukulu bo bwe bali kubuuza Museveni ng'agenda okulayira ogenda mu describing otya? Ekisooka byonna description yange y'abazzukulu already mbalina abategeera era omu kubona mugamba ti Museveni is a chameleon yanindiri tasobola kyegaana. Twali Wakiso n'akkiriza nti nze ndi chameleon n'ayogera amawulire twali nabo lale yaggwa kiro ne bagamba ffe tetufunye mu mawulire mu story ngenda nkuba mu monitor lead story am chameleon era teyakyegaana. Description nyimpi okulayira kwe simanyi basiraamu banaakola senga kugwawo ku lwayidi ne ekikyabwe at least waliwo bebayise n'abamawulire bebayise balina kugenda mu covid naye okulayira kwe yenyini akwagala atakutidde nnyo kyataddewo embeera eraga nti omuntu yenyini teyeekakasa kyagenda kukola n'akamunyenya akatya miigi ziyitaŋŋana droni kati ze zitwala eddagala awantu tayimu senga gundi zaali zisobola okubuuka grade ziba ze zirina eddoboozi erikangakanga zandibadde zibuuka mu bbanga zikangakanga naye kiseera katusabe Katonda kireme kutuuka nga ataddewo grade mu kkubo nti lino balizibye woyitamu otomerwa towawaabirwa. Okutta abantu kukyeyongedde tuli mu kaseera nga at least ne Bobi Wine gwe yavuganya naye yali owokubiri abadde asiisage kati sisirise busirisi naye yavuddeyo ne statement ega nti Uganda nagikutteko ekibajjibajjo ng'asisinkana abo abawangula kati njagala kibajjibajjo ekyokubiri nkitandikiremu ICC. Embeera egenda okubaawo egenda kuba ya ssanyu naye nga of course ya ssanyu first of all eri mu scientific ekisooka agenda kuyisa mu muwendo ministry gweragira abantu ebibiri bw'aba tatemyeko nnyo kuba at least list ginasobola okulabako nga buli district erina abantu 17 be bayiseeyo. Toto baatugambye bayise abantu 14. Exactly. Kati okubisaamu mu bibiri ofunyeemu omuwendo gwa mmeka era banajja waggatise bagaga nti gwe okoze omukolo ogusukka mu bantu ebibiri awalala nga president yagukoze mu kulayira. Ekyokubiri yadde 14 guyise waliwo ddala abanyiize abalowooza nti bakola nnyo naye babasibiddewa ebweru. Bagambye mugumiikirize embeera ya science mugira bamugulabire ku TV muwulirize ku radio musome empapula z'amawulire. Ebyo nga tebinnatuuka abantu abapresidenti abakakasizza okukomandooza eggulo babadde abiri mumu. Bunzikiraawo Siraaji mpunzika ngamba nti okulayira gyekuli kujja kubaayo naye si kwe kugenda okubbulula eggwanga otunuulira budget yayisiddwa nga ekitundu ekisinga kyonna kirimu kusasula mabanja. Aisha kibuzo kyekimu kyangu nnyo ate gwe omukulu wakolako naye n'omutunulako mu maaso. Aisha bawala bange ne batabani bo bw'oli bw'otuuka okwogera nabo nti emyaka 40 egya Yoweri Museveni the man descriptor ya Museveni mu sentence emu bbiri. Ekyo kimala kanyogere n'ekyo kimala. Abaana bange ngenda kubanyonyola nti Uganda yafuna omukulembeze yawujeeka bannayuganda gwe bataategeera olubereberye baamulabanga gwe bayimbira ozaana ne bamusanyukira n'abagamba bingi n'olunaku lumu nayogera ekigambo kya chameleon. President Kenyini yagamba ye chameleon ye describing a chameleon ekyo yakikakasa nga yakiri yabagamba agenda mu myaka 3
simanya agenda Rwansanya kimu buli kaseera ayongezaayo ono ne Kateregolo okuva mu 2011 tumuwa taamu egenda tunonyanga kalo tumuyo taamu egenda ejetegwako buli kaseera egenda so tuli banyonyola nti twafuna nina mukwano gwange ambassador omu twasinkana wabweru awo nanga nakibazo ndowooza kati tumaze kuluno tumuguukoze ndowooza kati oluddako muzeeyi agenda tutegekera agenda ne mujjukiza ne mugamba twali naawe oluvannyuma lwa 2021 ne nkugamba bwendi kibazo weeraba naayituula mu mmotoka teyanziramu yatuuka kuva Kampala nga takomyewo okuŋŋamba nti waayi mpaayo programu naye tuli bagamba nti fe abamukkiriza twali banafu ba bwongo kubanga omusajja bwogerera ebyafaayo bye kuvanga ali mu ssomero okusinziira ne ku dissertation yennyini gye yakola ng'asoma ku ngeri gy'oyinza okutwalamu obuyinza ng'okozesa eryanyi yali atulaze kikyali naye ne tutamutegeera tetwamutegeerera ddala bakuyita kufutubbalako n'atufutubbalako emyaka giyiza n'okusukka 40 kuno okulayira oba President Museveni alayira oba talayira byebimu oba alayira oba talayira tekina makulu y'omu President Museveni abagala okumujjako nabo bakimanyi bulungi nti bijja kubeera bya style ebyo bijja kubeera bya kuyiya mu style ndala kyenzikiriza n'ono nti atidde nnyo olaba atuuka okweyiyiza emabaluwa n'awandiika ebbaluwa mu European Union ewandiise bwera singa Kyagulanyi weerayiza era togeza ne weerayiza n'agiwandiika kwegamba olaba eddala omuntu ali desperate okukola buli kimu okubeera nga anyigiriza abalala n'abalala okumukkiriza ebbaluwa bagiwandiise ne bagiteeka ku mutimbagano gwa New Vision dakiika 2 ne bagijjayo nga nabo bagitegedde ng'erimu ebiraka bingi ekyali kimujjukirwako nti ku mukono gwe kwayitako omusayi gw'Abannayuganda mungi ogwayiika ogutayinza kubeera nga gubalika mu majja ge ne mu magenda ge mu majja bangi baafa anti kati ateeseteesa okugenda emyaka mingi wona kugenda kwali kwa biseera biwanvu nnyo abaana bafudde bangi nze nyinako akatambi kamu omusajja bwe yayogera ne munne ku WhatsApp navuga nti bana abasiru bano yali yayogera kuba NUP tetugenda kubonoonerako budde tetugenda kubononerako masasi gaffe bwe mbasanga mubanyige mpola mubanyige mu bitomere anindi ne mama ne batomera abaana mubasange mubatomere ne babatomera abaana Naggalama ne batomera wana abaana Busega ne batomera abaana ebife byawerako so kiri be babuzizaawo nade odeyogera kuba NUP nade mpulira mukwano gwange oyo Bakaluba Mukasa nennyamira nnyo nti yayogedde ne Kibule natamujukiza nti Kibule ku mukono gwo nakuyiseko abaana bakyabuze nga babulidde ddala nga Kibula mwina omuntu abaana baabuzibwawo tulina omwana Sulaiman Kanatta ne muganda we tukyabanoonya nakati baabula emyezi giweze 5 gyabula naye nga waliwo evidence ng'oli agamba nti abo twabatwala kubanga bazibu nnyo so bye tuli mumanyako nti ddala omusajja yatulimba bbula n'atulimba n'atugamba nti mwitirivu nnyo n'awunzika nga ku mukono gwe ne ku bigere bwe kuyiseeko omusaayi n'okubonaabona kw'Abannayuganda Ahmed Katerega Musaazi ashagane nti mubadde munoonya kalungu omusajja agenda mumuwa taamu egenda naye olumu oba olumu kyagambye nti olumu naffe tukyamuka ne tuyitirira kubanga ng'ogyeko mu Legal Notice number 1 yagamba nti bajja kumala emyaka 4 oluvannyuma ne bajja ne basaba okwongerayo 5 ne mu constitution okubanga mwali mu term limits nekoma ku myaka naye yenga ye era bya manifesto zakolebwanga bamwami Bidandisali ababanga ukimanyayisha ababanga bamusuubira agende bamusikire bane bakiteera mudala naye ye bw'oba omugenderedde tayina lwe yeekomiitinga nti ddala yali agira ki nti ekyo kyali kisanja kyekisembayo era abamu twafaayo Katerega kanku information nga talalinerawo Bidandisali ye yalimba Kategaya kusinyagala nti because ne Kategaya naye ya believinga mukulu Museveni akola ki agenda bw'obanga ogamba nti ekiwandiiko kya Bidandisali so Bidandisali awandiika ekiwandiiko n'alimba ne Kategaya nze bya Museveni ne Kategaya sibimanyi yayogera n'agamba mu manifesto yali ya 2000
one bali bataddemu ekigambo nti asaba last term bidandi ye kenyini nyini ngalina Museveni nanga ni mukama wange we committee nze kinene tomanya olekawo ka gap ngati kitegeeza tebyali bigambo bya bidandi kwali kuwujeka kwa musajja mukulu nze kyembadde ngezaako gamba ngandi ne Kakande ne Semujunganda ne tu interviewinga Mwami Museveni ne mugamba wa liftinga term luli ng'ogenda kati sebo ogenda nakati ya constitution eri clear konze kati egamba 75 ku 75 ono ogenda nakati konze tojjeko komo ku kisanja tojjeko komo ku kisanja nakati omuntu abaako ekyo ekigambo Mwami Museveni yennyini naddamu n'akola interview ne Kamara ONTV era n'agamba noganti alijje ekyo tetwakirowoozaako omuntu wabeze 75 abaagenye abaakaddiye era aliba mulalu alijjeko mu kubisanye ku myaka ku 75 sebe badde information oyinza okubanga kuolu wali wagenda yali ategeeza nti obeera omukado watoyina gatambula biki kati kwe kukola press ups nasanga asobola kuweza 40 nebaza information naye nabadde ngezaako yabadde eri manifesto ya 2 oba Mwami Museveni ne Mwami Kateega yambisenge bayogeranga kine bidandi ebisibimanyi naye nze ndi kukya public nti Museveni bwe yali akubarala zonna mu campaign ya 2 teyagamba ko nti bannange mbasiibula njira ki ngenda teyakikola bino ebyemabega ebya Kamara nakyo ebimu nange mbadde mbiraba so kiba kitegeeza nti oba oli awo okulowooza kwali kungi nnyo nti kijja kuba kito naye bwe tudda ku kyokulayira kyennyini fe abava mu maka agali polygamous omusajja zaawasa nene Uganda byendaba omusajja kati yawasiza omukazi owookuna naye nga mutabani we ye Yesu nga buli mugole gwaleeta bamugabana kakati bojja bano abakyala boosembayo yes ndoze excitement teba y'amaanyi kati okulayira ng'okwo ku side ye NRM olwokuba ebisanja bibadde bingi amaddu tegayinza kubanga bwe kigali mu 86 oba mu 96 nekubaawo nti omukolo akalombolombo ako kasobola okukolebwa then Africa Solidarity ne tuyita abakulembeze ab'emikwano ne babeerawo n'ebirala ne bibeera bwe bityo ne mu Africa tuteeka nnyo kusanyuka olumu ne tuteekamu ssente nnyingi kyendowooza pulezidenti bwe twatukuza ameefuga ag'emyaka 25 mu 87 yaleeta wano omugenyi yali omugenzi Rawlings n'aga nti mu Africa tumalira nnyo obudde mu bikujjuko mu kifo ky'okukola esimi ne tuzonoonera mu mbaga naki nga ne mukulu Mwanga juzi wiiki nga 2 mabega bwe yali agamba wano so kakati olumu kyentende okulayira kuno nze kwe nandi tutenga akalombolombo how many billions bagaya kusasanya meka 7 bilioni 7 kukulayira akalombolombo ndowooza ketaaga tuyinza okuyita kabakulembeze baffe ab'omuliraana batukwatuko nga mu East Africa Community ne COMESA nendowooza okujaganya tekwetaaga kutwala nnyo resources nze mu kulaba kwange naye nga Mwai Kibaki ye mwenyewe yali awakaluluka Odinga we yakabba within 5 minutes bali nga tebalama nakulangira results within 5 minutes nga amaze okufuna yinga ne moyi yakikolako ne binayisa yakikolako kati namwe mwakabinga nga Mwai Kibaki washite mukola same style within 5 minutes nga amaze okulayira ebyokubba sibimanyi ko abantu batwala omusango mu kooti ate ne bagujjayo ndoza kati tutambule nga tugenda mu maso okujjako sebo nze kyenyinza omanye omwana gy'amanyi enkuba gyetonya Kwadoga legacy ekiyinza okujjukirwa nze kyenyinza okujjukira kwe kuba nti kati bwe mba ngende ewaffe nze nsalawo oba mpita Mbaisha Butambala oba mpita Masaka Bukoma Nsimbi wonna tebakyali nfuufu w'enkoonako kwegamba ku by'enguudo n'okubunya amasannyalaze n'amazzi aga taapu naye waffe awaali watasuubira nti wayinza okutuuka ewaffe ku kyalo kyewaffe ono wonna tewali yali agenze ewaffe nambiri ziize tuli moti naye kati amazzi tulina ga taapu n'amasannyalaze ebyo tetuyinza byerabya kati waliwo ebigambo bibiri ekimu is power ekyokubiri is authority kati simanyi engeri gye mbiteeka mu Luganda but
okulayira olayira ng'ofunye authority obuyinza not power eri ng'ogamba alina power nja kukola bino ekitegeeza gw'olayirako bw'oba omu accountability bw'oba omunyonyola ngeri gy'okoze alina obuyinza bw'ovuma ekirayiro kino okukangavula. Now mukulu Museveni tagenda kulayira, is not going to swear because talina buyinza, talina gwalayira before ye power ayandabadde alina power ye population abantu ba bulijjo beyandabadde alayirira neyeyama kati abantu ne bagamba ya bino wano ovumye constitution wano okoze kino therefore tukujjako oba genda maaso but obuyinza yabina na from 1986 when NRA captured the power to 1995 ejo myaka 9-10 yali transition yali it was supposed to be a transition. Question erinti obuyinza buva wani the transition buda wani. Let me remind you mukuru kibazo that there was let me remind you mukuru kibazo that there was a time nga Rwigema Minister of Defense, Deputy Minister of Defense, Deputy Minister Not minister mbadde nkuyamba kutereza aya chinchimanyi kyaranze mwise Minister of Defense. Then there was also a time nga Kayumba Nyamwasa ali district commissioner. So olaba definition nga Uncle Pike Deputy Director CMI Director Administration and Finance once wa mchamuntu ichengeza okulaga kiri that was the texture color and texture eyabawamba obuyinza naye obuyinza nga bwani obuyinza bwajaja wa kibazo that old man you saw ngogoyina bebananyini buyinza that is the sovereign power bali babwamba kati bagana tugenda kubuza eno constitution ikolebwa 95 yaleyo kulaga engeri obuyinza bwe bunadda eri bakadde bange banabukozesa batya and that thing corrupts. Mukulu Museveni yachita so transition tebangawo. We are still in that occupation Arnakba and therefore twala twali kulayira because takolanga transition. So bwe mwaga today tukole ku transition then tonight you know kudayo tutule but this time round we disarm that group because the chaleta problem nti a group evaluate yajange ineje ejere ne tukole ensobi ne tukole ejeri egwanga. We should have disbanded that army the way Nyerere did ne take commission ngeri neutral nezimbeje ngari neutral ne risobola okuma constitution because constitution ya America ekumibwa je it's the military the state system ya America yekume constitution ya America but eyafe wano it is the same family ejikuma it is the same family which was usurped power so you are stuck. Information jembadde nkuwa nti yes kituufu Mwalimu Nyerere ya dismantling KR naye ba individual abaali bali mu KR be yasigala nabo nga bwe bava ku kyalo ne yakuba amini musuguri era ba individual abo be yasigala nabo era tetunalaba jeri ya Tanzania nga ligumiikiriza opposition. In fact ejeri ya Tanzania liyisa bubi nnyo aboluddo oluvuganya okusinga amagye ga wano gonna mu East Africa. Singana mutubuliza kibuzo kya kimo atu describing musajja mukulu njagala awunzike mwanga alabika yawanvu yennyo aliwa ugwe nze namazedda umaze gasimbagana ne banamulire mwanga mbadde wano nga nebuzabuza ku simu nga nenoonya ekiyinza okudescribing Museveni naye nga ekicomplicating ebyange ye politics because ndi politician nakizudde nti oluusi obeera politician ebintu bingi tobyogera mu bulambukufu bwabyo. You must sound politically right. Kakati but that's not your base. You know kudayo mu base yo. I know my base sir. I'm reminding you. Yes. Kakati Museveni Yoweri Kaguta omutunuulira gye yava ne background ye nekyasobodde okufuuka
ne amaanyi gayina va kugana agaffe agali mu constitution is a phenomenon to study. Bwe yagala engeri gye bakwatamu obuyinza n'okubugaanira I would recommend ng'oli mu Africa okumusoma. I would rather that also make Cheyasoma because it's not the author, it's not the original. Yekka yabisoma. n'abalala Implementation. You know, that does not add up. Yekka yabisoma. I mean, those books are there. You will also read them. Ozimanyi. Oli wano buli kaseera gali ku nsalo. So, at the end of Chiddemu. Bwe gaba gajja muyite butambala. By the way, for your information, all that territory has been captured. Charles vayo No, mwanga chibibi yabirese. Kanko information. mwanga chivunia No, please. Sile sibi akola ateramu. Wenjogerera, Eastern Congo has been declared a military zone. Obuyinza babujje mu civilians babuwadde governors n'aba military. And Museveni has also threatened it here. Why? Abayekera ba Uganda, they have captured that territory. Bobo bantu bagenda kubeera eje balifiira weerabe. okay. On another day. Kati anjikogeddeko bukyamu ki. n'omwogeddeko byebyo byennyini gali ku nsalo Anengera kakasa ekyo. Kyogera mu Lukiga, anti bw'okyogera mu Luganda kitegeeza kirala. Kyogera mu Lukiga. Program ya Luganda eyerukiga eri Kabale. Kakati naye bw'otunuulira naddala the mastering coercion tera naye na brandinga terror with the face of deceit n'agisiiga akazigo n'agisiiga akazigo. Oyinza omutunuulira ng'oyaga kulaba a vintage Museveni ddayo Museveni yabadde ayogera ku bumeme Wallahi. bw'oba oyagala omutegeera obulungi vintage genda olabe Museveni eyabadde ayogera ku bumeme nzuga ono opposition leader yakatuuka e Kampala ate noweebuuza umeme abagirimu tabamanyi. Oyagala okuandastandinga umeme mutowe Salimu Sale bamuwa akakiiko n'akakyeyalinga n'awandiika ripooti nga ripooti eyo eripootinga only eri omukulu endowooza teyagisoma Naye mulebbaza nakirabako nga ripooti egamba ekizibu kye tulina ku umeme is power above. Kati nenebuuza power above Sale yaani. Kakati vintage Museveni bw'oba oyagala okutegeera Museveni kati omutegeera engeri gy'adiiringamu ku mafuta. It's below, the deals are below the carpet. Kati ye Museveni gw'olina okumanya naye abeera very ruthless nga talina kisa kyonna ku bantu abasobola okwesembereza no kubeesembereza ye kyamanyi nti yensibuko y'obuyinza. Bw'ogamba wano kibazo nti ogenda kwesimbawo oba simanya kuba pulezidenti simanya kyogenda kukola campaign Museveni ekiba kisoboka sobola n'okukuwaayo ku lupiiya oba okuyitamu muntu omulala ne bakutuusaako lupiiya ng'ogenze naye kaali kutegeera nti olinako mikwano gyo nga ddala ebibesi by'abano gali ku nsalo siga abano bali ku nsalo nga byalaali si byalaali si bya amuceya nga be boogera butegeera okumutegeera twali tugenzeyo ku byekasese tugenze kumubuuza ku byekasese nga waliwo atone genero owa Uganda William Byaruhanga yes
kosi waliwo babaka bangi babuguma ngaze bagaye tugende omusajja aganye okwogera ku nsonga yakoze eki yatulesa tetwaze kwaite munanvuma bizibu nnyo abula ne bagamba ddala omugenzi abiriga nagamba Kavumbi you are not serious kigambo Kavumbi kitegeeza omuntu agenda gye bengedde omwenge sobantu babiriga naye komakech Rianda MP weggulu Leandro namuripotingira ncheggulu waliyo bachi face bachi face bakwata abantu babata naddako mu ntebe ye elijali ejero nakola bwati nagamba nkubira Kaine Rugaba ngabachama muhozi yagamba Kaine Rugaba kwa muhozi bali yagamba sisono CDF sente yali CDF yali akyali Jeno Katumba yagamba kubira Kaine Rugaba bakubula nonya kale ngagamba bana abawala babeera awo bwe yadda nga bakyabanoonya naye abo tugenda bakola nga kye twakola ab'Ekaramoja tujja kubafuna wajja kubaawo silence ebigambo byangamba si byogambye ogedde yagamba ati njagala obyogere bingambyeku nagamba ati twali bangi kubyogere nobyogera mbadde simanyi nti oli mutiitizi nagamba abo nga bwe twakola Ekaramoja abo tugenda kubasaanyaawo naye nga waliwo Attorney General statement yaga we are going to kill them. Yes. Yabagamba we are going to kill them. I was taken aback kati ono president. Eba byogedde waliwo Attorney General. Attorney General amanyi that's absolutely unlawful. Neta ina muna kwesika tu nentya nnyo omuntu ng'ekigambo killing kiri sokazo. Ngokuta kuye okuta. Chabuli no. So the easiness without any remorse of which he made a statement tugenda kubata. Nankano yagamba Bush yagamba we shall bring them to justice. To justice. But justice yes alawo kubata life or whatever it is. Yes. Yocha ono chaleko is are you civil enough? Tutakosa kigambo ekyo. So as I said, what Attorney General on a civilian elected president? Nenga, the easiness of which time. But two things made a statement. One, I need Charlie Wo kulaba instruction jia wa muhozi. And why muhozi? Ngato gambe to finish people. So, nenga ngulaba yitali teyesise but ekyali kibatute mwali muvudde kasese kyali kivudde kasese still kwali kutta naye nga teyesise mwange ebyo bigatere statement emu yagamba nze byonna ndi next to God kati omuntu abanga ali next to God kikyatasobola kukola oba deputy wa Katonda the double faced Museveni ono yatugambye ku bumeme noli gwe twasinkana eri ne gwenda banga asinkanye the Galibo wananchi wananchi for a long time abamulowooza nti era bano bakerega ekifaananyi kiriko abamwetoolodde be babi naye ye ng'omusajja and he has lived in that shed emukisiikiriza ekyo for a long time nti bano ababa bamwetoolodde bano be baki be babi. So Champayo simumanyi nnyo. That was the only time lwe namulaba I was taken back by the gentleman. Naye nga nze ngamba nti oyo ye phenomenal buli agala obuyinza n'engeri gy'akuttemu amagi. You see, you have to study him. Nti kati olwaleero yasobodde wano okukwata ame n'ajjako ba ame commander n'ajjako abaddako ye n'asigalawo. You need to study that man carefully. We agenda okulayira era bwe oyagala kufuuka president mu Uganda ng'akyali mulamu olina okumanya nti that is the character you are dealing with.
gasimbagane ne bannamawulire ngenda mbirango eriyo omusajja mukulu omu ali omu oba kubalwanyi oba kubasigala ku foreign ground abasigala yatusinkana ne Ibrahim Ssemujunganda ng'atunnyonnyola wano wakati wano mberedde mu bululu nga buli omu ali mu ajuwadde omuliro naga nti bw'oba oyagala obuyinza olina okuba nga oli wiiringi okukola ebintu bisatu. Ekisooka olina okuba nga oli wiiringi okutta kofemu tie. Ekyokubiri olina okuba nga weewaddeyo okufa tie. Ekyokusatu olina okuba nga tolumirirwa bafa around you ng'oli wiiringi okugamba nti Aisha bw'afa ninnya ku mulambo ne ŋŋenda maaso. Kati bwe yamaliriza n'agatta atuwe mu Uganda baliwo abali wiiringi okwarriving at that position. Kati n'alyuka tugamba atikinga boxes ez'esatu yayagala obuyinza mu Uganda. Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studio ezo gikwanjulira. Moses oba wa technical yenna ali awo okumpi bangambye omuzindalo gulimu feedback bw'oba olinawo olisembera bangambye abawuliriza balina sound gye bawulira eteri nnungi. Gasimbagane ne bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studio ezo gikwanjulira. Aisha Kabanda, Siraje Rubwama, Ahmed Katerega Msazi, Charles Womshanane Muhanga Kivumbi. Tulina aba Loscopo Construction bakozi ba biodigester septic tank bali wali ku kulinana mo petrol station wazana bali ku 070 2800 asatu mukaga 070 2800 asatu mukaga. Genda yo bakuwe biodigester septic tank. Siraje ababaka bagenda kumala okulayira. President tudde mu babaka. Njagala kutunuulira challenge oba olubimbi lwoyolekeza kuba president omwogeddeko. Njagala kwolekeza parliament lubimbi ki olw'enkizo. Parliament za wano zibadde n'emmimbi. Wawo eyajja ultimately kyetugijjukirako kyokka yajja ekomo ku bisanja. Wawo betujjukira olwatogikwatako bano abavuddeyo. Eriyo betujjukira abalwanira amasannyalaze n'abasenshalinga ba ministers nti ekyo ye highlight abantu gye bagenda okujjukira olubeerera nti parliament ogamba parliament wali mweruwa yali ya $5,000,000. Parliament eno bw'ogitunuulira challenges eziriwo. Eriyo mukwano gwange yaŋŋambye nti oba twagala oba tetwagala tugenda mu parliament dealing ne transition. Possibly not. It may be a transition from Museveni to Museveni. Ani awandiika nja kujjukira. But Siraje, olina emyaka 5 egya parliament njagala obatunuulire. Ntunuulire enejja. Ejja erimu egenda okwewuusa bingi mu buli sayidi. Ekisooka pulezidenti ng'ali ekyankwanzi yagambye niwe kinaaba kyetaagisa okugenda mu referendum oba mu seeke ku bibiri ajja kukolako kimu ajjewo sente zino ezibadde ez'entambula y'ebweru. Ekyo ekyogedde tebannaziyisa kati okuziyisa ekitegeeza waliwo defiance wakati wa decision ya Museveni n'abantu. Naye ekiri obukozi bangi ekiri emabega waakyo Museveni tagama nti agala kusevinga sente ezo zigasa eggwanga. Yamanyi nti waliwo kabaka mu parliament. Abaka gwe basinza nga bafunye ekizibu ne babimalira mu ngendo ezo. Naye ate ababaka bagamba nti waliwo benchmarking gye tuba tugenderedde. Naye ekyo si kyekikulu. Wait a minute. Let's also disband that. Mwagala kuŋŋamba nti ababaka 5 n'omusobyo
yes travel packs je ziri important bafunayo obusente naye ongamba nti parliament yonna the administration of parliament n'abantu abagirimu n'abagikolamu n'ababaka bonna osobola okuba reducing into only one thing kuloota kufuna padiem wa $5 n'omusobyo. No, we have played into that game. Siraj, wait a minute. Actually, Kanyambe Peter, Omaiji Smith is hypocritical. On average, ababaka nga batambulira mu committees. Mwebakolera. Okay? Committees zibameka biri. Either sessional committee or sector committee. Committee egenda okujja. Enamba nga bezasigadde on average egenda kwera n'ababaka abakunukiriza amakumi ana ku sente committee zeba nazo kutambula most likely mu myaka 5 omubaka anasinga okutambula ennyo ajja tambula emirundi egi emeka mu myaka emeka 5 ne most likely nze mbadde ku defense committee emyaka 5 committee eyo tesawodde kutambuza half ba member bayo nganze omukubo mwemeka mwetana sessional committee eya budget esobodde nagenda ko ku trip emu Abu Dhabi kakati abagala okusa debate ya travel nti so big nene nyonyo mu bantu tu kankule n'abalala n'abatambulira ku county central county ya speaker ne speaker tasobola kutambuza wadde abantu 50 rutinire kwa hizo sente nazo tazina so you debate ya kumenge okay it is malwa debate siraje nga tukoma malwa debate nyagadde kulaga waya de malwa debate nyagadde kulaga ekyabaddeyo ekyankwazi debate yeyo eri propagated and it's deliberate. I have my problems with parliament. Eri ababaka bangi bendowooza nti twandibadde nabo eno kumuluka naye abantu bebalonda bebasalawo ne bagamba nti ono ye mubaka waffe nyinza okuba nga nze kibazo sandiza okuse ne mulonda naye oyo abantu bewaabwe gwe basalawo ne bagamba nti oyo ye mubaka waabwe but deliberately President Museveni n'abamuli okumpi ate abamuli okumpi bambi abamu babawujjeeka nali ne Kaloli ono nja kubyogera oluvannyuma ng'olyaga nti osobola okulimba n'abantu okuviira ddala kwaku bodyguard wo atambuza obulimba obwo eno mission ya kukugamba parliament temuli president yabalwanako parliament temuli president yabalwanako kakati nammwe abantu ba bulijjo ne mu propagating gossip oyo ne mu propagating ekifaananyi abo balwanira around ikyali nti abalwanyisa Kadaga philosophy gye baleeta nti yaafuna ba MP olw'okwaba wa trips ye base area ye eyo Museveni gyatambuza kati no mukulu Museveni agamba but I have more money one ziri nsobola okuziyimiriza but above all nze nyina n'ezisingako nsobola okubatambuza nga temuyise wooli that's why so move to parliament away from the trips parliament eno first and foremost tusebe Katonda gundi zaazo zigenda kudependinga ku ani agenda wa ne on top of ani agenda wa speaker ne deputy speaker bajja kuba choice yawe ejja ku leadinga wa parliament jeraga kubanga yes ye parliament ndoza esose okuba n'abagala obwa deputy speaker abasukka 7 nga ate abasenga bava mu patemu ye parliament esoose okuba ne ba speaker ababiri nga luli babatawula butawuzi kati bazzeemu kulwanira ekifo kya speaker kati nga bamaze ekya speaker tugenda kudda ku lope okufuna baani abagenda okufuna ebifo opposition beteeka okufuna lopu committees na biki eyo nayo ojja kubaawa tujja kumala emyezi nga 6-7 nga tetunaba kufuna
muntu wa wansi tandafuna kyakola ki kyafuna ng'omuntu eyo bweneesetolinga tufuneyo ababaka abazze olw'embuyaga nga kijja kuba twayira ebbanga okubeera okumakinga n'abapya naddala at least aba NRM nti bangi be batutte abapya nga balese abakadde abamanyi ku buvuyo n'obwangu obuli mu palamenti balese ebweru ne bagenda kati bwe naamala okutegeka amateeka agabatwala tugenda kufuna emyaka 3 ebiri nga bakyetereza okulaba engeri ki wawe bafiitinzewo batya omwaka gujja kuba gumu ogwa deliberations nga balengera akalulu akaddako ebyo byawukana nene baddewo binja kuba na waasi Aisha agenda mu parliament oba yensooke muleke mpulirize kateregane lw'omushana Charles oba kansooke wakateregane lw'omushana bano ababiri bagenda kubeerayo mu parliament katerega olina emyaka 5 oli ye twamutunuulidde ku biki ebiri mujjukirwako kati njagala parliament olina parliament ya myaka 5 Siraje agireducinze ku bifo ntalo bwa sipiika abagenda okukulembera ebitundutundu bya parliament fo Siraje parliament egenda tuwa obuvunaanyizibwa omwaka gumu katerega ewafeeyo abantu bewaffe bawasanga nnyo nerumu oba omwaka gwali 77 oba 76 omukubaami ku kyalo yali agenda kuwasa mukyala we owokuna kati bano abakyala abasatu ate babasuzanga mu nnyumba emu kyendoza nti mushariya si bwe kisaanidde basala endagala bakola emirimu ne bakyala ab'emiriraano omwali ne bannyaffe balina statement gye bakola ku bbaabwe bali abakyala ono yali agenda okuwasa nga balina engeri gye bamugaya nti olaba bo basatu bamulemye oba alemeddwa okubamatiza ate aleeta ekijuujulu naye kye baali boogera ng'ekijuujulu sebo ye nnamwandu alimu ne mmaka kati ye yasobola okugira ki yasobola okubeera one kyekireetera nze kati olw'okuba ndabye ku paalamenti za wano eziwera okusinga okwetegereza ndowooza okuva ku NRC naye nga n'akatonotono eyobote nagirabako siina kyamaanyi era siyinza kuddaawo neŋŋamba nti waliyo ekyamaanyi era n'ababaka baffe bano bennyini sigamba bano betuli nabo wano naye generally abamu nabo bennyini bamanyidde ddala nti tewali kyamaanyi kye bagenda kukola ennaku ezo tulina omukutu kwe tuli ate naayishoyo kwali naye olumudoozi ababize tabeerako omubaka omu baali wa FDC ndowooza baali bamunenya okugenda mukyala Kadaaga bwe yabayitawa Munyonyo nga bamugaa nti kati nga ye yandibadde wa Ssemujju oluvannyuma alabika yafuuka owa Ssemujju ne mudobo n'agamba Ssemujju yali ankubidde ku ssimu Ssemujju yali ansisinkanyeeko n'atulistingira ebintu bye yatunda okusobola okuyitamu bw'ogeraageranya ku kibiina sente ze kyamussaamu kakati omubaka oba oli omubaka ow'engeri ye agenda naye kwenoonyeza fortune engeri yonna gy'enaaba esobola okubeerawo ebirala tojja kubimugira ki ebirala tojja bimugamba naye yadde kiri bwe kiti ate saagala kugweramu ddala suubi nsuubira nti kituufu paalamenti eno egenda kuba yankizo waliwo ebintu ebize bifika bye tulowooza nti paalamenti eyo bwe batuulanga abasajja abakulu n'abakazi abakulu basobola okutuyamba ne babifikisinga nabadde njogera ku bali abeewaffe bakubya amasese emijwala abantu mu Odoki ripooti balaga engeri gye baali baagala okwefugamu Odoki n'alowooza nti balabika baatabiikiriza obwakabaka ne gavumenti ez'ebitundu ne CN egenda na ripooti y'Odoki oba oli awo bano bayinza okutuyamba ekyo ne bakitereeza ekya kye bayinza okututereereza era Odoki ripooti bwe yatambula mu bantu basanga nga abantu baali baagala pulezidenti wa Uganda agabanenga obuyinza bwe ne vice president babe balongo bannabansasaana era nga balonderwa wamu abasiye ne bakijjamu abasiye ne beetulinkiriza ne bakijjamu
obo ekirungi eno parliament emaliriza bateesa ku kintu ekyo obuulyawo ekyo nakyo bayinza kituyamba kuba kijja tuyamba eri mu maaso twalabye Tanzania bwe behandolinze ngole Tanzania behandolinze bulungi okusinga Chad so ekyo nakyo kigira ki ekyo nakyo weekiri ekiralira kye basobola okutuyamba okuleetawo some element of proportional representation kubanga ndozo okuva musi oba yali mulamuzi Masalu Museni nga omuntu ono addiridde mu kalulu ka president obutamuteeka mu biri bingenda mu nsiko waliwo omwami yali deputy minister wa finance ndoza Makumoti yali ayogera n'omuntu omu n'amuga nti Nyerere yali amatizza Obote nti Mwai Museveni ono ne bwe kiba kimwetaagisa kubeera vice president era minister of defense bimuwe aleme genda mu nsiko nti oboolyawo baali basobola omuwa defense ate oboolyawo babagimuwa yandibawambi nti oboolyawo babagimuwa yandifunye second thought nga tannagenda mu nsiko nedde Dr. Semwogerere bwe yali akola presentation ye mu Odochi commission yali mu conference center yali atulaga proportional representation naga ne bwotandifudde okukubba obululu okwaliwo nimwe Museveni mu proportional yandibadde ali guaranteed okuba MP yandifunye second thought naye bano bannalukalala ba Rwakasisi bakola buli ekisoboka okulaba nga bahumiliatinga Museveni nga tebamanyi nti obusungu bwe bamujjuza bwagenda okukozesa abakuba ebbusu so tuyinza okulowooza ntugamba nti first run up abiri leader of opposition in parliament balime n'okuwona bino bye bagujubana ate nze nandirowoozeza nti era mu mwoyo ogwo mbadde mbiraba ne iPod ne basenkagale bibine biri represented in parliament nabo beri specially elected tulabe nga abantu bonna mwebali tube nga tusobola ebyo byensuubira nti reforms n'endala nyingi bano basobola obaolyawo ezo okuzituyamba ne bazikola naye nga ebyo byonna mbyogerera ku probability kubanga parliament zaffe essuubire tubadde tusinga zibeeramu ate bambi baaba opposition bagenda ne baba n'essuubi ennyo ne mbaabwe bano ne bagenda ne baba compromising ne boogera oludikya era okubeerayo n'osimattuka n'osigala nga otambula nga bwe wagenda oyise engalo mu maaso Charles Rwomshana jukira gwe bakulaalise ebyo byogendo lokopia simanyi twakola constitution ngamba jaja atugerera akabuzi kike kikulu kati the MP botunulira soul nze mvudde ku bode omwoyo botunulira soul omwoyo gwa MP aliwo leero najja n'otunulira omwoyo gwa Museveni jigatta emeringa ogwa Museveni gulinga gw'empologoma yeeyiga netaneria then wabeerawo omwoyo gwa MP gugulinga ogw'empisi the vulture nti oli kyeyize naye ayagala alyeko bw'okola survey ku MP 10 almost 99% bagenda mu parliament kufuna sente it is to root the population tewali ntaali wayina mission bwe naatuuka eri obwana obulijja emyaka 45 mu biseera by'omu maaso bajje basangawo university gye nasangawo simanyi ni yazimba university hall ayaleta idea ezimba Mbarara High School I really don't know but nabisangawo and probably generation ezijja emyaka 10 mu maaso zandabadde nga ziyina ekipa gyesanga nga kyatulese you don't see that mu souls both ya mukulu Museveni ne ya MP okujjako nti difference eri wakati wa soul ya mukulu Museveni ne MP ya mukulu Museveni emanyi nti kuno okunyaga kusoboka ng'olina obuyinza so ayina bibiri ayina okunyaga and at the same time ayina okuba n'obuyinza ono y'omulala MP tebumukwatako ne bw'ogaba batuule ensi yonna baginyage obuyinza bugende nabo kasita nga bakoze eki nga banyaze ye Museveni ayina okukola ebintu bibiri and therefore mukulu Museveni soul yeemanyi nti okunyaga ate asigaza obuyinza yeetaaga amagye he needs the army so ayina two competing centers
aina center y'abanyazi naye nga alina okusala amagezi eremo okuliririra amaje naye ate nabaano bebanyaga balema okugumuka because waliwo stage gyobatuusaako ne bafuuka ekizibu. So that's where Mukulu Museveni is. Now, the crisis Museveni Jaina is managing collapse. Is not managing progress. Waliwo ebiseera by 1990s nga managing a recovery. Ngolaba waliwo recovery ejja. But kati it is managing collapse. The best China wo katono nnyo kufuna loan azimbe damu. That's even not is not good progress. Kwewola loan no managing okuzimba damu ate nayo nekulema and you don't do it well. So this collapse is in the economy. Ebiseera bigenda kutwanga economy tekyagatta. I will give you an example. Yesterday 25% on rent income. Kati ekibazo gyokolera oba oli musuubuzi gyosula ogenda kusasula that tax. Ate ne gyokolera mu kizimbe mu arcade still okoleki osasule that tax. Ne warehouse gyotereka ebintu still nayo osasule the same tax. So is now then the security is going to worsen. Insecurity rather is going to worsen in my trajectory egenda kusinga na myaka etano ejekoze eki ewedde. And ineno yokuteka zino cameras walaba, I think you've seen how useless they can be. You yourself mukesi jiwali munga everything tubikola manually. Walo police station je twagenda munga funa twasigala tuyimiridde. You remember nga ne desk yokka is cannot even be a desk yokka ale wafe. Really neka hoko they can't even allow it even when sham. So is going to face that collapse. Kat problem jafunye nene nnyo ababadde mutulo mu Buganda bavudde mutulo bayina okugumuka bavudde mutulo naye bavudde mutulo oba natomera bisenge oba natomera miti I don't know, but at least now they are not comfortable no tulo bulinga basobola kasitatu bakatulo. Why? Because they trust. Yes, they trust. It's called sleepwalking. It's sleepwalking or walking. Kutambula na yengo chali mutulo na yengo utambula at least katebe basem bitano. Why? Abali bagamba nti kasatu yabakatulo are the political leaders nga bebogera population and you need population yawana because it trusts kaste kwesiga as a leader yebe maze ebikulekera. So the population did trust them. Katagenzo okusanga eri mu crisis. It's in a very big mess. I stay in Kawempe njagala ogendo studying in detail like what is on ground. It's really a disaster. Now then the third one, so this area okwante vude mutulo itanise kuweka nga kuva mutulo, it becomes a security problem. Busoga and Buganda descent yawe is a security problem. Ngabola wa Makerere University. Why Makerere University is a descent is a security problem is because abantu banji. There are many students mtwale etano, it can easily become a military. Now kuuliriza parliament we. And yes, kati this population okante eri kumpi n'ekibuga. It can easily be militant. So obo you know kujisa placing through military means. Therefore, Museveni tagenda kubeera with another center jogenda okwera mass mobilization in a descent. I will give an example. Twali tuyina ebimeza bikyaliwo. You know, moved them. You remember ebimeza mambo bado ekimeza Burgato, I think even Simba no mwana muchina Simba wakati yabijja because they had become mini centers of mass mobilization. Kat center sigade ya mass mobilization is parliament and tagenda kujikiriza. Therefore what I see in a very short period of time agenda kuji disbanding. Is going to disband this parliament to get yes, you know, yes. No, biveko kungambi in the parliament yenyine tayina buyinza bwisatulula. No, agenda kuji disband and we shall be here because is going to collapse. He must save that money banoze balia zigende majemba yerudi use. He has to. Sibala ngambe already tiskede eri byaganye and he is disbanded the civil authorities. Ne wano sera Museveni ngakiriza mugende mukole politics wali ku parliament eziretawo as a center of mobilization. So engeri jajja kwebimeza Senator Museveni tafuka meaning. No, I see it is increasing, but they are about to make him field marshal by the way.
wabanga waleta nakukimanya yes izo gwa kutina kim field marshal yasoka mu Uganda ya Legion okere yakola revolution ago vyambo ya okero kati yeye ka atandise campaign njagala wa field marshal is going to because watandika afuna yaba mukanyugira yekigambo kati oyo naye yakikanyuzeyo nze bolira ora he addressed his own abaleta addressing abamuwanga no abada addressing those who have just been elected nga nabamu tebamanyi the meaning of a flag bearer. There is one from central nga tamanyi flag bearer kitegera ki abo bagamba I will disband you. He said it are walanga ayogera obompola pala nga bali kumbere nga bali nga baseka is very serious. Oyino kunonya dynamic kwacha gendo kwa disbanding this group you have to disband. Gasimba gana ne banna mawuli wana ku Radio Simba Peter Kibazo mu studios jiko wanjulia tuli na Abaloscopo Constructions abazimba biodigester septic tank bali kulinana mo petrol station wali wazana 070 28 00 asatu mukaga 070 28 00 asatu mukaga. Aisha sinafuna yali mu studio aganti eno parliament ya Kiroto Katerega yamaze buli omu agendo jitunuli katotala nimusabe yali mutu by the time you are 75 or because if you olokwa wano tina waba baka babiri mwami Kibazo ne Katerega nayogera nesifuna yo kiri mwami Kibazo wano tina waba baka babiri tesama samu ya babaka bangenzi bannange mufubenga we musobola ku luno mulisigali n'ekyo kubanga ba minister bali abiri mu n'ababeeza abiri mu abakola semateka bano bwari omushana kalika allowance bakateeka mu eyo myaka 10 egirijja mbatumye Aisha muganda wange ne mwanyinaze Katerega yatukendeze ku expenditure Katerega kataye communicating to the Chirash kubanga President Museveni yakolaga akonta jakendeze expenditure ate wena omwagira kati tenga yakolaga kugambye kyankwanzi nti afuba okulaba nga akendeza unnecessary expenditure ngayongeza olo nawo kantandikira awate Peter government eno kuluna egenda kufuba nnyo okulaba nti ye rebranding yebimu ku byegenda okukola genda kufuba nti ye rebranding yerungi eri abantu nekyo kyeyakola ekyankwanzi. President Museveni was also speaking to the gallery. Eri abalala banange muloza nyono nanyo sente naye bano mubalabe bogenda kugabanya mu 500 MPs times 365 days busente umeka bwofuna vis-a-vis the money that comes under classified state house n'abakozi bayo. So kunako kurekoleka kuba kutimba bulaba na Uganda nti njagala nyo kendeza expenditure senemeka ezigenda wansi wa state house era biche bikolebwa mu state house. If it is about state guest era corona yaje era state guest wakyalina kutambula nyo kugenda jali. So agoma sikansano so bagenda kufuba ndi very branding nga bagazaako kugenda kulaga nti parliament ndi era kubanga nafuna ko inside information basindika babaka wa parliament abasinga obunja abatayitamu tibagende ku ground okuva wano balayira pa bano babere ku ground okula nti bafuba okulaba nti bakomawo bo kuluno bafule bali ababi era bagenda kufanya okulaba ani atakoze ki bagenda kufulumya izit reports zaba MPs buli myezi ngena ani ayogedde ani atayogedde anakoze ati era bagenda kufuba okulaba parliament mbofu. But that said, Peter, NRM if you nyo kulaba nti ekendeza amanyiga parliament bano babada mu NRC mwali 10 bameka wani mwele 10 bali tuvude mu parliament eyalita wera 10 the first NRC they were 37 ne bongera kwa be bayongera ku parliament yobote tuba ali 10 so kati wulira parliament yobote tu 7 yajjako 126 Nenga bali balina kuba 15 including special elected members of 539. Baze bangera parliament deliberately buli abafune eddoboozi erisobola okubanga eri wakanya executive kyereta bafuba okulaba nti bafuna engeri egaziya parliament. Leero opposition yayongedde ababaka ba parliament. Opposition ina ababaka ba parliament 19. NRM nayongera abayo abali wameka last time they are 336. Now eddoboozi ly'abantu 336 nga bo bagenze kukkiriza ekyo ekinava mu executive kyereta time of debate yemu
house erine nakuzayo ziri limited kiri ku record nti ebadde bane barebo MPs olumu ne bayamba ne bakola n'opposition byetakola bali bameka last time bali mukaaga era ne baba disciplining ne babayita ne basubiza n'okubajja mu mukaaga bokka mu house era bwe bavayo ne bagenda mu caucus. You know what happens kati ekiriwo Peter mu parliament enene bwet is that ekisooka omuntu ajja kufuna time kusobola kwogera. Nze ndaba nga tujja kubeera nga tulina obutali bumativu w'ababaka ba parliament bangi abatasobola to express themselves on the floor of parliament. Abasinga bagenda kuteeseza ku bifugi lwakubanga mu parliament tasobola kwogera. There are many. Ate speaker Jakuma Kazindalo nga akakume rightly so gwayogera last week ediwo munama zo mwezi ngana nabakola ki kwogera. So tujja kufuna abaka parliament abajja kuveera nga n'okwogera koze ekitebogedde. True, there will be a lot of rubber stamping kubivuddeyo. So eddoboozi eriwakanya lijja kwogera erigezaako okutereeza nerigenda kubanga tono nnyo ng'era basigala kwogera to the gallery nenga tebasobola kuyisamu biteeso bikola ki bivaayo. Kiki ensuubira mu parliament eno nsuubira nti President Museveni yamuleme okuyisayo ebbanga lyonna ku luno biyinza okujja addemu okwagala okubikyusa. Ekintu ky'ettaka President Museveni yagamba si mumativu ku nsonga y'ettaka tamatirangako ate ekintu ky'ettaka kigendedde ddala mu maaso nnyo nga kikyatawaanya abantu. Leero nkubuulidde beekubya amasasi emawogola nga beekuba amasasi gavumenti ya Museveni against gavumenti ya Buganda nga ba Museveni bakubya abantu ba Buganda ne bateeka ku ttaka ogenda okulemerako. So nsuubira nti issue y'ettaka ejja kukomawo mu parliament neera. Ndowooza nti ebintu by'amafuta bijja kubeera nnyo mu parliament eno. President Museveni wasembayo okubeera y'emboozi y'amafuta eriyo omubaka eyafa aga nti debate tugenda jizza wenaga nti over my dead body. Museveni agenda kufuba nnyo okulaba nti amafuta gavaayo embeera eyinza okulemesa okufuba nnyo okulaba nti amafuta era at the end of it all ndowooza tujja kufuna another president ananakomwana kuna dali kyankwazi yagenda eno parliament yamulemesa nnyo byayagala okukola ne parliament ya mukaaga yagiyombesa nnyo nti bamulemesa nnyo olwa yayagala bujagali ate nga nadde mpulira ku luno nga commentinga ku bujagali nti efulumya amasanyalaze ku bbeeyi ya waggulu nnyo ate nga these are the issues basalamu musumbe bayogerangako nti bujagali genda kufulumya amasanyalaze ngali ku bbeeyi ya waggulu nnyo. So nsubira nti wagenda kubaawo okusikagana emiguwa wakati wabaka wa parliament ne executive, but at the end of it all executive will have its way kubanga ina wakabayo banji. The best the opposition can do kuvaayo kuyimba luyimba loganga bakola kukalakasa ne babakuba emigonga yo baba kubanga kululi tribal sentiments ndowooza nzija kuvaayo mu parliament eno. Prime Museveni yanoonya akalunga kanonyemaza ku mawanga engeri y'okunafuya Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yagenda nga mu bitundu ebirala nga bagamba nti kano ka Buganda click balwanirira nsonga za Buganda era tebagala Buganda kwe bintu byatambulizaako batuuse okunoonya akaluko obwa speaker era bakanoonyereza ku layini y'amawanga era ab'engulu bo bagamba beesunga ku luno tinaffe tufuneko speaker waffe naffe avudde engulu naffe tusembere ku meezi. So ndaba bino ebinaava mu race y'obwa speaker eyaki biyinza okusitula CC ly'amawanga wakati mu house eyo ng'ekola ki ng'eteesa ekisembayo. Nina okulowooza ti parliament eno ku luno ejja kuza issue ya affirmative action. Affirmative action mu parliament bweba kana akawayiro ke bateeka era tuli mu nsi evuga ebintu ngeri yabyo bano bateekamu akawayiro nti the affirmative action will be revised after 10 years. Now that was in 1995 abakola semateeka 215 yandibadde about 25 yandibadde 10 egisooka kakati ne komeda ne affirmative action has never been revised. Badde baji revive nga buli mwa Aisha closing it down. Information affirmative action mwali mulondebwa na electoral college after review kyemwava mudda mu adat suffrage kyensubire kisinga ko obukulu mu affirmative action nina okutebereza Museveni ayinza okwagala okwongera abamaje mu parliament oluvannyuma lw'okukuza enamba y'aba MPs eventually they will say enamba y'amagye eri ntono nnyo teri substantial bayinza okwongera amagye nakyo bayinza okuteekawo classes endala ezikiikirirwa. Last time twali tulina abavubuka balema bakyala
kati bagattako abakadde mpulira abasaabaganda baagala kukiikirirwa ate Museveni akirabye nti mu affirmative action wandike abasawo ab'ekinnansi ab'ekinnansi baagala kukiikirirwa ate twalabye nti bwe bwazze mu bululu buno wano Nuupu gye yabadde n'amaanyi it's only affirmative action NRM gyadde esobola okuwangula councils ezisinga obungi direct elected councillors tebalinawo obuwanguzi Mwanga otandika kisanja kyako Charles ono yabadde ekisanja kya musana Parliament eriwo kolaki kola mateeka checking executive kugaba kutunula mu mbalirira kati Museveni ngali ebusoga ewana beta vintage Museveni ne mabaga iko gyali naga nti mwebe mulonde yebase nze mumpeereze kasitaba anasitula omukono n'anazuukuka tunamukonako n'azuukuka n'alonda kyetwagala yitalina buki buzibu naye Deputy Speaker Yakobo yaŋŋambako nti no Parliament eno teriiwo ku checking executive eriwo to facilitate the executive kyovalaba eno nembeekuula enene egendamu gyetwatandikiddeko kabeere speaker ani ne be balonda Aisha ono nga Museveni anakukkiriza n'ofuuka speaker n'ennamba the moment nga anakukkiriza n'ennamba ze teri nsonga ya muggundu teri nsonga ya muggundu ekwatagana na buyinza speaker mulala yonna gy'atajja kukolako obalanya obakati ebisanja Kadaga yaliwo n'olanya ku age limit ku term limit yali sekandi babadde bakyusa constitution eno yonna ku sense CA bano babadde ba speaker kibe babadde buli speaker agenda awo obaani ebira bino bino osobola obikola ngami Museveni tabifaako osobola okutambula osobola okukola ebiki ne bekituuka nti waliwo ensonga ekwatagana n'obuyinza ng'oli speaker w'NRM oteeka okukola Museveni kyayagala kati ne Parliament teri Parliament mubaka wa Parliament ava mu NRM ng'ojja gisigalamu ng'era ojja gikoleramu ogenda mu Parliament awo kumucekinga yeye doctrine ye ogenda kumuyambako kola byayagala mirimu gye kutuukiriza byayagala kakati the contradiction na Peter Wotamanyi transition mu Uganda tegenda kubeera discussed n'ebikumi ebitaano abo transition mu Uganda egenda kubeera mu nsonda bbiri oba ssatu nze kanye kumatize one mu family ya Museveni genda kutuula ku kyeggulo ye n'abaana be ne mukyala we ne Sale ne kuteesa abo si bano bakaterega not in a bad phase si bano bakaterega simanya Patrick simanya Lumumba simanya Mwanyinaze Namayanja simanyani abo they can be fed in mu third layer baba nyumize byafudde embuga yes benevaawo ejagenda mu maje the top ngabwe kwali okutikkira kabaka critical decisions za Uganda one of the governing authority it is NRM party it is still the historical high command obesigaddeko bameka Mungu yamanyi that collapsed now it is the family anti nagamenti it is a family bonova ku family okumanya CNRM party baba gamba nti twagala mama ne bayimba amama
mu myaka 3 ngiyitabaga nti tutumwagala ne bavuma amama ngoyita nsibe bamuwana kati mwatuuka ku mukolo ekidaala kyonna kiyimirira ne kibengalo nga mama atuuse. We never get stuck on traffic jam except on traffic lights. ne yali nabo baba renovating ne baba rehabilitating ne baddayo ndaba ndi wakuteeka nanga nefira tageja naye tagoga ali strategically placed ali eno ku street kakati Peter nze njaga comfort nze manye emirembe wegiri. I have been guarded before. I can walk without a gun, so I know which one is more peaceful. So Peter, kati secondary yabe neggwaawo eyokusatu bajja kuyitayo abakadde abe NRM abakyaliwo babyogereko then bagende mu formal structure to ratify. Waliwo abaddewo transition. Ne transition eyinza okubeera ya Mungu. No, Mungu yekaya jogireeta. Kakati transition kati abo be ba influence so mwawanise. No. Abo be ba influencing a transition inside the NRM. Si debate egenda kubeera ku parliamentary awo zero. Kati debate endala egenda ku influencing transition benebe baddewo teri ne mu party headquarters iri mu tribal territories. Start the trends. Buganda as a territory egamba ki? Busoga as a territory egamba ki? Permutation ezo zitegeeza ki? One, muzimbye critical mass is scaring and is influencing a decision z'abaana bali ba family members because one, they are vulnerable, okay, to play on their vulnerability because bino bina byogera Aisha taka bichi kati bebasinga ettaka. Are they going to nationalize land? I'm really worried. Kati beba landlord bakuno. Are they going to pass? Are they bagenda kwa revolutionary nyonga amini bwe yali bagandika kati ettaka lyonna lya government. So you consider me was revolutionary? No, nothing. No. Yes. He's the only revolutionary Uganda has ever had by the Rio. Thank you. Rio revolutionary Uganda has ever had. Kakati inze bentunuliramu territory ne masses zigenda ku influencinga thinking ya family vis-a-vis okulwanirira ebintu bibiri. Okay? Survival of their heritage. N'omunyago gwabwe kubakkiriza okugenda nagwo properly. Okay? Sigama tebajja kufiirako. The thinking would be nti basobola batya to transit. N'olwekyo territories nga Buganda ezina rock bed ne center of influence depending on the actors mu Buganda they will be more critical in influencing a discussion of the family. The other trend ya population ono chasi nze jendooza nti nkulu nnyo si eri critical because population is manipulatable. It depends on which type of population. You see Peter, dynamics have changed. Museveni senga teyakwata mundu kulwana senga UPC ekyafuga. No, don't be fooled. Kenya twabangawo revolution. Infrastructure has never been changed. Infrastructure ekyafuga yemu Moi si ya Moi abakwata obwezi era olwaleero olaba musajja Fodinga batutenega nti batuddeyo wa Gideon because the deeper state the Twitter deep state ne Katerega kyagambye ne Tanzania bonna biwanyi still the military yekyakola ki yekyafuga era oba ovudde kati obayaga kutegeera military bezikola mu Africa genda Zimbabwe Chad. No, genda Zimbabwe waliwo okwekalakasa ku Mugabe
naye ono ne baleeta yali gwe bayitanga crocodile wa Mugabe naye kubaka enfuufu awo mu ngeri eyakatawi nga balaba muzeeyi agenda is as worse okusinga ne kwoli. So bw'oba oyogera ku change mu Africa ng'oli ku civilian change ebeerawo ya mirundi egyo. Bw'oba oyagala okumanya nti neene ey'okukwata obuyinza deep state betakkiriza genda Egypt. Moshi yafiirawo mukomera. What happened olwaleero ku bantu omu Egypt abagenda ku street kati general bagenza okwekyusa abantu bwe beekalakaasa poliisi ng'ebakuba muteya gaasi n'amasasi ate yono omuduumizi w'amagye kati pulezidenti aliko n'agamba ffe tetusobola kuva ku mmwe abantu ne benkaleginga abantu ne bajjako Mubaraka naye murusi gwe baaleeta amagye tegaamukkiriza. So kati wano the biggest threat ono yajogeddeko n'ekizibu kya wano nti Mubaraka bamugoba ne sisiwe problem joina ono jayogeddeko nti since CA ono Charles Romshana oba oyagala population tirero yogeddeyo ekitali kyagali ku nsalo kakati none waffe entaputa yagali ku nsalo ya mirundi ebiri yagali ku nsalo ne tunabinyumya nga tuvudde mu studio kakati nja kubeera wano nga mukaba emiziga naye this time nzikirize nseke ngozi bina kusekera n'oyomba mushi omanyi there is nothing as good as being ignorant. Okola bingi kati gwe alina information ffe gye tutayina ebyo bizibu byo who cares olimba omanyi n'olwekyo mbadde njaga kugawano kyagamba mu CA nti mu CA twayagala tuggyewo umbilical code akalira akagatta amagye ne politics tukasaza ne kabalema up to now kenywezeza bwenyweza kwana ebitabo bye baali bagambye nti omujaasi alibanga akyali mujaasi serving in partisan politics. We had wanted to subject obuyinza bwa president ku majje to parliament. The same people bamugisha muntu babesi je bali bagana okutuwa emijje. For instance, IGP agenda mu parliament. Okay? Owa prison agenda. Owa majajja tajayo. Commander in chief. Yes, commander wabwe. You are commander in chief in as far as declaring war in another country. And he is the commander in chief of all forces. Of all forces. Zirishi forces. So lwaki bano tebajja n'olwekyo ndowooza my submission eri nti nga maliriza ku bino byonna nti bano ba honorable members bano mwendi